Yankulabe katali ya ku straight order Amsterdam Agomanyi family ajikwata ko kabaka solo kato sin na buli muganda agere nali kunonga alaba selector pod wala links bwe tudde yate mu government ino selector devi mukazi we bawacho tuina lobongo ya Agomanyi gali yao tuina baganda bange wayiswa Alex mufumbiro kasajja kasomesa neka nyingire mu manyi bakuwe debate kajja kujja mwe mpala kakasoga Kabi amanyi gali awo asiku gwali baganda byo namba tumidde kabali awo naddala bali makobira bali mutwe bandumbi ali wonna bajja kubata nsale sale era nsaba ebisima byange manya bali mu basa bya mutwe nagwe basiba no wa mutwe nakulabyo oli mu struggle kyamanyi ole medde ko saida madada big up to the wall muganda ke president yakomyeyo Bobi Wine yakomyeyo guna akubidde ku simu babi nanga president yakomyeyo okujjukiza abantu president yakomyeyo babi ankubidde ku simu babi agambi bagambi Bobi Wine ali mu yakomyeyo Iraso yagenda kuba ko nobaka wagenda bagamba juza agenda kuba na Easter message ajjo kubanga amawiriza nkube kusimu kitebe kikuni bangamba nkulembeze wali yatusedda nenga amanyi gali akugground muganda wanga asoma mawuli jo lwachize mnene namanyira bya kusoma mawuli gwenda mmanyi kati simu twala nyo serious kati muganda mnakuma amaso gali gamula badda zejo nali ko mula badda kwenye TV kati mula bango omuntu wa bulijjo nenga ati honorable munna ndo kiteko kitiwa ne kyambaza tajja yoni bwa abantu Joel nkitegedde kuli kati talira ku post ya Joel abdena akola post Joel nagaba mulimu abantu abekwese mu NUP omo bajanga befula ba NUP bakudde gudde obukutu atogende befula bawagizi bae bachagulanyi nibalengo kuba chagulanyi bayino bisanye kimanye kigenda kyo kubira mu NUP bagissa wansi mwasome post ne mugitegeera neze ne mugamba nange wenna mugambi neka nyongerezeeko ira ngenda kutwala obubaka buno kuwoninga buli muvubuka inaka kutokoto Bobo manyo inaka kutukutu ngwandika bwanisi just omanyi bida ebintu bitwala tuliro kubera serious wala kutukenda kudemba kenda simanyi chimbugwe live video yange nobonjira ba ngina kubulya nga cowboy wange sigena gamba mbo bashitole chiteka bamala ke kukwatake singa nzijera ndali awo ne kusanga nja kukuwebye ebinnyo chimbugwe live nyizo kutuma abantu bera ne bagulobula ne wosura gwente Inja kukuba emigo bone kokola propaganda kuzayina kulisa kirubongo yo mumanyi gwero somanyi Lewis Rubongo ya David Rubongo yo manyi Rubongo yasomesa Bobi Wine amateka gwagala okugamba muno sibayi mbate sibayi muno simanyi mu munyampi inja kukunoonyera ndani kukuba emigo nzira mwera ndani awo ze bona bakwano bange bona bamanyi ebintu babadde okola ekisoka nagambe gundi oyo simanyi oyo bamuyita simanyi Joel seje mugamba Joel obuzibuli wewe bannabi abufuza abantu babo kakatiba kamwe ba blogger ne activists ke bakuba Activists amanya wanje bangala okuulya bayogera munne budombi ojamuuliriza bayogera dina abakazi bazaala mulero ojamuuliriza bwana amuli genda nga abuuza ebintu akatiba bakabuuka ati abantu boogera be mwagala okuulira kati balina kye bayita social capital fena gwe tunoonya ba blogger baba activist kizibu nnyo kubanga weyogeza wekka omanyi okukola ku radio kiba kizibu nnyo batola ba frequency abantu bakulaba Facebook bolaba bakulaba nogamba wayi seyogeza nzekka kati omuntu yenna okugula wakakutu yeetaga social capital be bantu teri muntu awulira ssanyu ng'ayogera yekka Bana bagudde okutukutuzi bana bachimbugwa na ivunja kujenda ndani kukube ebinyo ngukube ebinyo David Rubongo yo mumanyi I had a chance to meet David Rubongo yajja ne one I had a chance okubitinga David Rubongo yajja ku one yajja ne Bobi Wine wano ne Nubi yani ne selector David ngalo Rubongo ya president wanga muwe kitiba kya amani nyo ke kamusomesa amateka oli musajja wa Harvard University gomanyira siwa mu propaganda zo muje mu bide bibeche gomanyira wa Bobi Wine akatiba ko kwesimba omanya mu shaping please fena vile kwamba kujja kumulaba musibanya ali ole fala ibenda pamoja okupitimba siba Rubongo ya ne Museveni nze kama kugira muganda wange no sala akasai kawunya besiji yes Bobi Wine achimanyi kawunya besiji Bobi Wine achimanyi kana musai wugusala gunya mu besiji Bobi Wine nozi musere Gulo musaibo gusala omponya mu besiji he knows himself lwachi kubanchi manyi bulungi nnyo Bobi Wine NUP yajikwata mu kwasi just bantu abesije n'abayola fena gye twagenda nga besije aweddemu amannyo binnyo mutaza zona jiruma fe tugende wa Bobi Wine ogenda tugamba kimusayi mutaza atugambye ne pro agenda entuufu era kankubuuze Bobi Wine abawagizi bajja wa mugondi mu NRM oli musiru Bobi Wine abawagizi bajja mu mugondi mu mwefuddisi nzera Bobi Wine akimanyi part of minja ndi musajja wefuddisi so tobeera ko kawo olaba omuntu byabera ko kune Museveni ofana iba Rubongo ya mugujje abantu batambula politics bwate wali nze kugambe nze monsala musayigwa bulu FDC ila kyatwale banga pate yo kujikwata nenjisula ongezemba na bafala bana batambuze ebigereze embwa akalundi bine supporting a political party ngazine embwa zitambuza bigeri eyembwa mu lugo alwe gwe bajje simanyeero yaluwa eyembwa
That is also my party president. Kutambuza bigere as politics. Asoro kuteka kwa ibuni kwa mkulebeze party utambuza bigere ngaze chawo gere party. Nenji suronga na bitezimba lukwagwa na basoso sibe busy. Basi yamli bali busy nenji goba. Sagira kummanyi. Nenzi ya munenderera na ina mukaka saya kaddayo ko ngamba. Sigecha NUP chigana. Nganzi ya Nina bindo kulaba. Pati zimba basajja batambuza bigere bamuli yati zimbere mu pati za bamuli yati. Nenjuri ndana mu NUP kati nkusomesa NUP yani gwe chimbugo sina ko buzimu na mukutugo kubanza badde kugoberera bank badde ndabo muntu bokula mpuli yogera kukole tosobola gokolera radio for kufeti college gokolera radio nga mwizo kwa radio utamzo propaganda weso ywe rubongo yabala bongire kwene va ku rubongo yo va ku David rubongo na mula bano bamuleta ngendo kwa vice president nenda Nubia ni bamuleta mu hotel kasajja kafanika ngekwata kanumbe fugwe kati menga kayine chitamu kanja ne chitamu ngaka Wolo twagenda mu lunch wano wansi ku hotel labi na yenga kalina lekanga babwe kwaliko manager John that I remember kwaliko manager John mwajira wano muganda Bobby Wine ne sector David bafuna mukaka de ne badde bali nga bali mu bintu bya dala abikula lupapula ku papula oli yamusomesa na mateko li wa Harvard tudda mukuza mu sibanyi mu storage Bobby Wine buli ati gwatambulira mwali mwakantu ka lubongo yakamubulira akaddala Uruwagame was deep in our official NUP. I have photos with the message himself used to call me and tell us message yapangize obuzingo mwaka mulamba nga kuba Museveni ngamba information. As you see what we are doing right now, we are now more information. Best used to give me information mwaka ku mwaka. Kala kalulu akagwa ngamba nakunduku ngani ku Peru. Best yapanga zendi mundu yi. But best yainzo kube simu nenji kwenda kenda kungamba. What is the best you going to tell me today? Na miansa lenzo kana ngende wa Bobby Wine. Mwegene zenga mukolo kutukutu kwa mwenzerana nyawo nze kugambi nsobola okutuka ode kukube mpi. Ate ngamba dayo weleza. Kwa ndabyo kola bade birungi nnyo. Nayo obuzibwe muli nanjo oba okolera nze sikumana. Obuzibwe muli namwe bavubuka mutalika ne bibozi byabwe birungi runja ne mutalika ofuro kwagaza abantu bago bere temza iko okuona. Dale gwo kuname bukyali. Gwo kuname bukyali. Walumbiyo ngamba ko kolumbiyo lumbiyo abasajja avuwa biyo lwero alikubiyo kuba twalika akyali kuba ne gwo kuname bukyali. Nsobola okujirana nyawo ticket n'ekisa kati nekukuba ebyo ne bapanenze kule mazo yakalo ofuna togeza kokogera ku lubonga kwata kubo yogere ku barasime ba mafia mwine bi program mukola musanye musanya marobozi ga ba mafia omu mafia omumanyi ndobozi lifunika musanya ba muzi mweli kodi ne mukwata abantu awo just obujega bumuta amarobozi ga ba mafia ne mulabe business zibera kuli muzi uliza tsibanya ba mafia endobozi yo mafia libera leti mukanza nyama marobozi ga ba mafia nja kujirana nikukube mpi odesu birubongo nja kukuba nja kubona kiba kine takisa kinja kulobisi nja kukuba Vakule wisi again boba yakumanyira abantu NUP banamboze je bali obukuru bwajja bwava mu DP jasebira kye bunonja tebina kye bogira wo kibasaze gendo manyira obunamboze obwegera mukole nja kukuba kule wisi nja kufune nja kujja kube gwe nema plans kule message yagalo okufuna gwe mazi weso dwe Lewis toda mna kumwogera nze kati baba nange kenyine akakasajja kati amba manyi nkubye Bobby Wine akasajja oli manyi soka ali manyi kakodomi kabbabi nembiga gana kabbabi Bobby Wine ya talubongo ya amwagala nnyo bonna kye bateesa mukama ya kimanyi ngo ngamba bisaba irubongo ya ize mmolo oli musiru wali nkama pere gambwa oli ngejjute nja kuba mwe ndobo kutukutu bwa mbala kukola Uganda ni sejeri ngo jwato ina mpapula musula mu bulo bed space gwe mazoma ina bapangise nyumba kubula Uganda address nja kukuba ebyo ebinyi nja kuba mwe binevuka kuba bivuddewo gulu azuke bisewo nakalanga abatulaba olwo omusajja yamnyambaza leero yankolede saati yange n'abaana bange wano ante embirizi zange batabani bange bamita jo malaika yanyambaza ne yankolede just ekigwina ngamba pengo manyi oli w'amaanyi nnyo kati kakoleyo ko esaati ng'ekagwe n'abaana bo bamita jo malaika ine edduuka liri awo wansi awo namujja kulira ba jo malaika because ebikya mugende mumuwagiri yankolede saati alright bwe bagamba mbawambe mmwe abawolu kusa okugula obwo okutukutu ze nno nkyasirise muyinza okuleza mu peegi yali gwe kimugwe nsobola okujja n'ekukuba obumwe obwakumyuka ng'effundo ly'eggunju ulizi sinabera kugamba muno we have been this is why I love Henry Kakensandu this man has been serving the nation for why do you think babuza penge mu interviews onagamba Kakensa is his best blogger why babo namba nabe ne naba credentials abe naba Kakensandu is the best blogger gwempe kitiibwa and Lumbuye today because Lumbuye has fought himself Lumbuye akwene namba zetu akubangako yes Lumbuye yajja nakubale namba zifina zitakubangako Baki yazikolera yaje ne propaganda kino mukitegeera ne mukyagala kibozi kyalinge jakwata mu abantu bembozi Lumbuye yaje nakubanga zitakuba kulugamba I want to know you no gamba
naye mwe muvubuka vubuka mwe mwabugula obukutu tuli watuzise but we shall try to sabotage obukutu obumujja nze sijja kuddawo bunoka kutukutuko kalimirire nja kujjana nani tukube ebimu Wesley Lewis ate mulina pulani mwagala okukola nagitegedde pulani yezina embizi amanyi batandika mpola mpola omuntu anakuba Bobi Wine atandika mpola kati abaana bakolera ba mafia ne bulijjo balimba bekwese ba mafia oyo mwana akolera mafia ya akolera ba Museveni ne bulijjo yekwese batandika bati ngono okuba Bobi Wine osoka kuba bamulirani kati Bobi Wine ntabere mu space de no muyolero mu style ya kigunju gunju awo twategedde uyagala kuba Bobi Wine mujjo tukuze kabata kuba mama somo ni bado bamatako kuba bagudo kudu bagameka kati Bobi Wine amubega ye mukazi we mama zibe linge mana zenja kujira ndani yao nkukube Pascal bomugule mbere zirejana ise mago no Pascal omusajja omna Uganda abuguzo obutoke toke mumanyi nsobola kuwa obutoke n'enkuta yes video gitekenyo zenkuta nsobola kuwa obutoke n'enkuta nezira ndani yao n'enkupange ne bakugule mbere ya chapa ono omulimu gwe gokolera ndani nsobola kujira ndani yao n'engule mbere era juwo kidisi video bagenda diga matipenga atabusi nja kuno nya weekezi kusange rwanda ndani yao kupange nzinzero kutemula don't joke with Lewis tondamula kwogera ku bintu bya kisiru muganda this is NUP everywhere you go zene ne posi zange zeko reception abantu bayoma ati ate wali temuchite zero manyi Bobi Wine na abantu abagenda omunywa amoluko nete bayitsirewushi nsobolo kujjawo ne kutugumbula gwe n'obutigundi gundi bone bukuteeka mu nnyolo mumanyira bavuka munamba munonya wali following munonya mu following gwali yakuwa investigate nkome waliwo nembwe n'abatezi banyi sava dini sava kiri yawo kiringe gunyo ekyo bifuka bizene propaganda wenno munamawulire wa bbala mwe oyo munamawulire wa bbala mwe mbwa munamawulire wa bbala mwe bala myaze n'omusajja kati kumanya bala musajja ba NU abasajja ba movement emina magezi mwamu kati bala myaze n'omusajja from nowhere namwita mu isimenye dini sava simenye dimu sava simenye dini sava mbo amazi yaze kati bazze mbusimanye muno ate nno bannange okumanya bana abasajja babi nnyo muli basiru nnyo bunange investigate tewali kye bayita investi ne wachi buli gwe bayita simanyi yita namuli abaye kati waliwo bana babiranga no simanyi Belgium munayi simanyi mu investigate waliwo bana babiranga tubalaga face munabo ba investigate kati yavudde munayi investigate mune kimbuye simanyi kimbuye investigate ebintu byabwe byonna byaki ya nja kujemula yawo nze kutemuli mbujowereze spy kuvadde abadde munamuli from nowhere gata spy ko Bobi temutegeke bayita spy Bobi Wine singa yafadda spy ngechi emboza Bobi Wine wezipama agenda spy ngachi ku Bobi Wine mu spy ngeko kyogenda mu spy ngachi ngejazina mu babi munasonyo kwesa olimi olubi asikali mbere jalinde ogenda spy ngachi ku Bobi Wine ogenda sura mu nyumba le mu diro ogenda spy ngachi wade go spy on Bobi Wine mbuli n'abantu bawoza mbudati one simanyize spy this one is a more mweni UPC more muzira bila ubebine bikazi ebikolo byajja bijja. Let me tell you, this is why I don't like this man called Kashire Bashiri. Kashire Bashiri nyakutangira olukwe Bashiri sikazi bwe Bashiri sikuwagala mukokule abana muli gomba kusomera kwa ya kubebe ebinyo kusomera kazi bwe Bashiri. First of all mukasajja kabi nalaba ko wano gundi nga abantu ba NUP bagamba muna yabakuba amagulu yali kadaga ezembwezi zageze wakadaga waliwo omusajja bwira Lutamaguzi. I don't trust these people Lutamaguzi. Why? Because Lutamaguzi bakusigala nga boogera Nziramu bolo Lutamaguzi balina okusigala nga boogera be mwagala okuwulira eva babere mu parliament lolo oloba MP nga lolo yaabwe yakoogera be mwagala kuwulira ate yabadagala kye wakadaga Lutamaguzi yagamba nti no kadaga yateera ddala abasajja abamenya bagondi ate yabadagala kye bamwisi kuba bamuwadde amafuta. These people I know them waliwo ba MP bamulina okuyiga bannamabu baganda banga abannayuganda nga MP alina kwogera byolina kuwulira mwaka ku mwaka be bannamboozi balina kwogera gwe byowulira kimubeeza mu parliament buli mulimu ku boone ffe tumanyi bagenza kubeera baweereza. I don't like these people. Nzo Kazibwe Bashiri namulabirawo kikompola kyako baloka bide kikompola kyako banga bali onyakalu Kazibwe Bashiri banne bayimyo Kazibwe Bashiri yaduka n'obusu n'obukoti koti bwatembera mu empa musambuli bwatembera mu embizi nadoina leko kabwati gayiko mutirizi muzibu akasajja kantu dibidi atoke katujja mu kada okamazi alikazemo okukolera ba mafia kamazi tomulina mpapula mwe bachimbo gwenja kujja nkukubeze yo nalanda ndagamba go discipline what happened to go discipline wano kagala kummania what happened to go discipline na mugambe yakseti ya mwe yabasize jojo tege nkonde mugambe mubona wagashu bagenda kukulya center kuduke kage mbuna mutu wale Zanzibar to find it abo mala mutu wale Zanzibar to find it go back to your woman by now even mukazo yankubide go discipline when take each financial ne muga mukazo yankubide simu ka neighbors because you odeko baby mother wo mogere kushiya gashi we ne bamukubide simu mu how is manage Janet mutabani wo mubuze your wife aliera na tayagalya dada kunda mukula wasula omukazi n'omukyankalanya wano sibaye gwe makasi gwe neddu nyinyo n'ekisira mwina amanyana you cannot
nakugamba ebyo biziranda liyo ndendi mu ngalo bwenti juza jose jobziliki bagana bambire bonna baliye batu okibamanyi edise bamanyi nsoro kuno nyagwe nenkuta gwe chibugu maka bisi video zo binakunkwa nsoro kuno nyane ngukola ko obuzibu nze kweni yupiza ambassador wayo mwiro gwe otonna funa wa ambassador buza be Elizabeth ndagire nsoro kuno nyagwe nenkubile kuteka kebeera gwe ndo saga ulanda nawe ne manyu nsoro kuno nyane nzijambola Good zipulani na mugamba shira agenda kukulye send nagamba yasula wo mukazi your wife was very happy nga koze post yo nemboga because you know gutoli musajja mufe guya ukane bamboga hii know this ubande nanda nyaonze ino mukazi yo abiranga ona awe omukazi ngo sima ekinya kyo mu Godi zipaye soka sinzimba na basajja sajja muna agenda kujja besete muna ino ngo bano bamboga bano nafuna omuntu namugamba muna atunda godi zipulani wa mafumbi kusima just ekinya sima ekinya bwabere uwe Birmingham na kisima ne kiguka ebinzi mu nyumba zo omuntu mulinzi uyasime tamaka wabangeza bonna baddamu mazeeyo gwe gwo mutoko bera gwagula kulingo gwakano asime ekinyo kuva mu nyumba ipaka mu kyaneiba nagwa mu Birmingham natuke erinza mu mpoko bwati ndasayo omuto bwati omubbi wa mafumbi wa nkato mubbi bana babbi bali ba mabbi rundi ne bwe bisanze be looking for a woman simanya ali mu public simanya ko take what did you nze bulanda liyo nemmanyi njimani yone ngodi zipulana iwodera mukazi omusanyifu ndakoze position embuga Musime ekinyo kuva wano okigenda n'ogukira eri simanyi bunne Birmingham n'okisime Birmingham n'oguke mwase nengo jogero mwegozi just terrifying yamu bibadde okolerana era mukazi yasaju nakugamba tosobola kashira gashimba kajja kusugwa famuwala wagashimba obumaje gwe bali ko kukulya mpaka wawedde bwati wali obugo na obule otiva ati ahaka program eri linda mangamba just get program eri linda wagwe mazi what is the plan where's your program today muna obule muli never ko mujala kula muna gosamo mpya gwase nge sambisa gwa mumagala mba yesu beso ka player sira gashimba kuzimbinde ka profile akechi yayi bakuleserese Uganda nawo buza bunawo ba history of football of pants when you soccer player gwingo usambira ase ninzo okubya no musando mumagala Ebile ugabira ni unja basi aga bididu ndo wasanya Abubakar sisi tunaje play for gwembo ngo izo kusambira ase tuze tulabase ne banga ndi mwali bademo mumagala ba yesu play for under 17 gwego musajja omukuru ulinga amazi ndabagamba abo nazi gwe simanyi chimbwe Rwanda nizinjogereje njya kukujja nkukube ndagule kusimuvire ko dada muganda va ku munonyo kutukutuba mutanga nonye abasirusiru abagubira babire so yibuna basi bayimu chimbwe mulezi wono musajja omulangwe mali simanyi omusajja omutoro omusajja omufero mubi wa feno simanyi kanta omusajja oyo simanyi oba munyoro ba mucyo abasajja babibulita na udabire ndibekisiro bunda ututuani sati mbusitwani kesimanyi mbashitaga mbasimanyi close all the embassy bibere kumbutu gwa bana basirusiru close the embassy close the embassy mtezitu ya muri musiro munyo mugase wa embassy NUP zetujina musta opuka feni musi embassy mbasimanyi ashitaga close the embassy oli mazi gwe kanta simanyi kanta what is God is plan today mbagambe ebintu byembagamba bituufa teze njoga teze nino olulimi olubi nze can tell you something and happens nze nino olulimi olubi mu bulamu bwange nino olulimi olubi I want God is plan ne mugamba you will not go anywhere to end in tears oli musajja mukulu njola bakana ko babatikira buno kakwata kuto gitola bobina boko kutendero botama mabina kunamba tokalinga buno mubanzi bwa kidda walime ogusajja ogukulu gule gukabamba tidde musibaye mo this is my olesewo mukazi wo was your wife was very happy. Your wife was very happy. Ngankutadde oposte your wife era nkusaba ogenderana nobo mukube emigoji mukubi mwe mumanyi naye but she was happy for the first time ndi wasula of family mwegendereza abasajja abasula of family za kati waliwo embwe yankubidde gule simba gitasimanye shonga God forbid kana bo bakweri ku line naye nache yangamye muyagala kwogera nange nsaba mukama agiteekeko these idiots muze njogera ne shonga ine mbizi ndi musitwa gwabero tufuna ka speaker ntekeko nabo biza n'okuyitamu mukama amumpe yakubidde kironde ko mulimu yine mbizi kanje no bido sibyagala bi social activity bro kibuze cyade kinjagaza wevi owai maden kwetaaga ne mama wajjidde mupia ne nyambo owai ate gia shonga stole kyogamba ki ndi fine ndi okay ate najidde kimugia wambuzize namba yange nenjikuwa naye kugamba toyina amu yadde simbaga oli mugagga osobola okubeera ng'okube simu nsaba WhatsApp ndiri mugagga nnyo otompewo tompataga tosobola kuba toyina musimu toyina amasanyalaze kuba simu ennaku zino nyina gundi nyina abayimbi be nasaininga basically basatu naye aisiiro osobola obampeera platform so kyenabadde njagala tudiscassinge muyimbi kinaani
Wanji? Bayimbi kyamu. Bato bana bato bano siba tunti obanti babaddewo nnyo mu industry, but they are very talented, very Anti gwa abayimbi b'okwata kola sojja kunkubisa gwa abayimbi b'opromoting oleeta bulesi bintu bya kiya ojja kuzina abazini wazina simanyi kiri kibebi tekirimu bakazi bogenda kuzina azina ebyo scandal clarity muzite because azina kiri bazi otandise nawe sina byonna ebyowulira bya kisiro awo just boogera boogezi kyolina okumanya kale njakuleeteramu kale naye gundi eno egira teri gundi messenger teri gundi mpereza kale namba nkubireko direct nakuweereza enamba yennyini ekankuweereza enamba ya direct nkubire direct kale ono ye muwuliza alina business gyaleta naye obuzibu bwalina azina abawala bwaleeta ono simanyi abibu show era mbadde mayagala kwogera byekisiru mubalule ku live naye kabambe alina business kyembaza okulaba afa ku talent bwe mayagala kwogera bintu bya kisirusiru nti mbayo simanyi ondabise mboni na se mbone bwokiza ku line kuno bwe kuba ndi kuyamba bitone nja muyamba bwe kuba ndi kuyamba bitone nja kumuyamba naye badde njagala just ayogera ebintu byekisiru mu nti mbayo njo bisembu zensinga sente bintu osooka owulire nze sibagala mwe basocialite mwe bambuga njagala kati abavubuka nga bano mu promoting kitone era muwonize mubeera mu bintu by'okuzinaazina abawala baneetera nja kumutta bwe mubeera mu abawala bampangu nagenda kubazina mbadde agenda kungwako ono alina kino ekiwala kyasiyasimakisosoize sibyagala ebyo bireeta wange alina nti I'm not looking for fun base here malina mizipenge nja kubeera seetagira ddala madalansi seetagira mutane era kakirungi nti naabadde alina abaana baleeta kandabe kati kansubire basajja abawala sijja bapromoting yes Mama sura kunga mambo na ino kwa promoting alabika bubi. Ira inakagenda kwa angoze sangambo laba mutande wa penge agenda ikateko kugenda ngomwana w'abana. Ebyo sibyagala. Nene ngwera yasuwa mukazi wayo gezera mu abana. Bibi sanje bena bitu vala naisi mwagala. Yambade namba yese so nakuba ku WhatsApp yangwa mnembo bagaga mu abibu shonga. WhatsApp mubawulira. Tibalina bulambe batugoni zipulani. Nese yabba mu container zona shirazi wedda wazi. Ngagushimu go jommanyira lenda ni sobola okulinya ono ikukuba. Taisoma na kuba simu directi najimwanene taina sense niwazaba WhatsApp beba no bagodi zipulani maguka magusalinge embwe enonya amazigayo mugodi zipulani nja kukuba tekuna kubya chopanga n'embuga oja kumbulya chopanga n'embuga gogodi zipulani nja kumengira ku kino onyereza kunagambe kabudala te kambundi agana kambuga nera nja kumanya chicho panga n'embuga na wiruno mirache mwagala okubba because goli mu biwa bank oyagala mu art sentinel bank gundi zona sentinel simanyi bakire zimunyweze alina account mu jeyo Godi zipulani jukira kuba mapa alimu bino bigundi simanyi Italian job mwaga amagezi abano London yalimu B kati manye chambuga golodi yagwaye mwa abasajja abasirikale bekongo cyo asola kubba golodi nchimanyi balina che banonya isula ati pulani mina che mopa nenja kuchimanya nja kulabula government mwagala kubba banga zaba nja kuba kubiramba laba mbera ule ne umuzamu nocho lewisiru bongo yo mumanyi gwe mazi Mure wisiru wongo ya msimanyize mmoro. Mama wali bera mmoro nyoka amazi. Temu namuna teka. Mwe ate na ekira kamba warning mwe mwe propaganda. Propaganda mu NUP muri nabantu ate bwino okutyamu. Toyogera kule wisiru wongo yo jakubera bulungi njo toyogera ku senyo njo jakuba bulungi njo toyogera ku selected vyabo jakubeera bulungi. Nonya abana banonye mmere yo bale banotibye flyer bubumanyira. Lewisi muve ko mugana oli Omanyi kitegezo somera ku Harvard kuwa somera wagwe mazi na wende wabera simanyi responsible omanyi Harvard material omusajja wa Harvard guyogera ko gomanyira mu weusi omanyi kabitabo ne mu 7 akati agomanyira okamanyi unanyande etira Chazanetedemu nangamba ndo kugira ku Winnie Nwangi bamuletera big up Chazadi wala the Swang Savage Winnie Nwangi ole ekyo kigenda maso TV yagala okumukubanuza yabokedde genda ku touch Winnie Nwangi sibina akubuzibu Winnie Nwangi genda maso ba weyambula Uganda weyatuuka Museveni atufuze weyambule wemula gwasigala munze kwangira nnyo kimanyi Chazalina jakujje wala nnyo era Swang ziyesinga todamo bukedde yagala kuba style ya Winnie Nwangi neto sobola Winnie Nwangi atandika ndokuyi batalina gwalipidde Winnie chokola kituufu bakugamba musimanyi obulango maifu twali lema akoza akala bulema lirinda munkoza akala bulema lirinda when was the last time you heard about lema na makula serezo nazo nanga wezewola mu microfinance azamba za musajja biziuzi uya bana bali basiri keze ubwa tojja mukunyimisa you talking about a nosime about kama simanyi bubuke
kuba kunabalaga basema talina kalango kyeki mukazi kyalina akalanga Uganda gubizo okungamba mugenda kungamba mbu Shiba ine nyumba ishiwe nyumba ya Shiba never say nyumba ya Shiba nga kyali under Jeff omumanyi yazimbe nyumba good life baji erimbi wago ediro lyo lukubo guli toilet wali wa Mozeredi nakati bakyali erimbi wago bawagula mpagula don't say nyumba yinga until tani nava wa Jeff chief ne nyumba si bakuteri atulyo no mwine bateka mbu Shiba agozeri ato publicity obulango buli lidda obulango wini nwanji do bis Juliana yayimba do obulango na abutwalo wa sleeping baby alirinda wa Juliana yimba ze nkwagala bana wekola byokola insibo to yakutwala gwedda rujwe njagayo to wali muzibu genda maso byokola byebi twagala mbiso tubulira mpisa zo genda maso yira to ina buzibu zuli muyimbi wange tugenda kungamba you're doing the right thing te wali aiza kumanya oli muyimbi wa manyu nwanji genda maso bo twanje aganywa Jona kanyomoza abade mu music industry chicha atulagawo ekira wera genda mu America paka kuzala mwana muchamuliza Juliana kanyomoza dizaru zinanga ye yamba temamu criticizing we yamba ne batugamba ye yamba nagulira omangwe nyonyi nagulira omangwe nyumba mukwe yamba nabalaga kasolo ne yafune crib bwafuna crib na agenda mu America tali mu America te wachanonye impapula yazimbe nyumba chanonye impapula nyumba ali ya switch byembe mulimu ebya Shiba ngo muguzeri ya te wali nyumba sibi biba ati yayi Jeff nga kwe nyumba jiziba barobo ndaba biba yayi ba malani publicity bali mu contract wafuna ne Jeff kubira waka tuina sede zofuna mu zezazo zimalia mongwe osoro kwa mongwe no manga uchusa every day go uchusa no bera sede saving enyumba byachi yayi batwa gamblizaru zira builds esimanye mega house ni kitona ate wali mu America anonyamba pulagala yoje embwa nemu amageza kilizente omwana wa Juma Seko kuba imwana wo mutufu mate Juma Seko ensemu manye mulwadde ate wamuzala ira mulwadde yes mate Juma Seko ensemu manye mulwadde yes no wata Juma Seko nga mulwadde okimanyi. What is the problem? Okoyida samaja guni ye abadde chifi fifi mamula bekombo bagama wini mwanji kolabyo nabyo yagala tebakulya sente olobukedde yagala kukuba naye tebakusobola kyaze yiwe big plan team fire baby yotuchiwiza kungamba zimwini nwanja ansanyusa wa amani tebakulimba telina mu nzimba agenda kugamba mambo endorsement wano wentusizanga mukazi taliyo bakulimba bagenda kugamba mambo Shiba aguzeri ata akuwazera lisinzi bakumanyira music bagambe kombe gwe kwamala kulimpira wamala kukuba lyo okumanyika tebakumanyira wini nwanja oli wa amani nyo tukwagala nnyo mu Europe genda kutera jibu na mugambi akulete endorsement bibi ani ina endorsement yawo mukazi kwenza tugamba ntono wakali bine bikazi binabyo eviriza mukazi fina masanyazi yavude nga ntumenye mu nguni wa umma mbe president wa umma evirizo nazo nazigisa zino umanyo olujjo taina sene zigira relax azigazi zagira zitokutewa olujjo tugambe bali ito usimanyi bali ito olujjo no lusala sala mukono luteka ati oluvumbi kana lutekoza no zine zijo ze seremwe mumba no luteka mansi mu kibu ali imagine mega artist mbona kulira umma nengo evirizo zigisa olujjo taina sene za relax bali bakumuka bali ko ne vuba mazi ndabale batade ku platform basidi bonda bondo bakuba gundeli buli nga Mr G tota muko tunyumeza manyo bageze million 10 don't and if you talking about we're talking about industry Uganda techaliyo I was talking with my brother the Vixen recently ngamba mutira kana gotia wangu da award some award yabaddawo the Vixen nemugamba the Vixen umyaka je nina n'abana nile olubirizi ono ye Maroko ono yeriya nemugamba nile ebirizi bezi togeza numbalamu noloza nti ndo ndi musajja musiru owulira tewali muntu agenda kuza kitu kiva mu music industry ya Uganda gadubya ndite bandamuta. The same thing happened ku post ndagamba evirina ndagusere tisobola kuwera ngesiwera ziti that man will not even tezija kuwera olimba bakulinza taba imbe Uganda bageze nyo bachimajo jja kufa yes bachimajo jja kufa te bagene bakole post bagambe kale sente zabadde ziweze but they know ogenda kufa kati muri mwako panga agera kutwala wa Museveni paka Museveni takyata sente bagera kuteka mu misi amatengo goli muna mune bagera kuteka mu misi amatengo kula babulani we bati ulinga kyerulewa kibumbi ensibo yeto yatuka tola bantu ndoli bubi bagera nyo kutambuza mu mbeera abala mwe bakolera sente kino kikubuli kati wafuka kyerulera bagenda kutwala bakuteka buteso oli bakuteka we bu ensi ko erabireka just we denga tunda samutuka gwankobero ensibo yatuka Museveni bwati bwatufuze tubagamba mulonde bwe bwene mwagana tubagamba bwe na bese mgene ku switch mwagana ensiwe yatuka tekyali muntu ayinza kuwa industry kitibwa kati mwegata ku Bobby Wine walwana akatago wano nga tuli mu struggle no gendo bakwesa video Baram is the reason why taba kuyambi Baram is the reason and for your information singa mukimanyi tino Baram ya say industry kwa Baram ya kimanya ntino guno maka takyalina kyajja mu industry kata transit
bana bwe yakuteeka mu katambi ng'olwadde n'agamba nti weebaze President Museveni akuyambe n'akujjanjaba omuntu wa wansi n'aggwamu essuubi omuntu wansi n'agamba kale kakusabye yakusabira mirembe ontu agenda okulaba nti ate ojja ogamba bakutaaga bakutaddemu kassekko ate wano weetaaga otteekawo ekiraka ate weetaaga ndala omuntu wa bulijjo yagiike tajja ziku era mubeere mu bamama fiina mukulabi bakutambuza beekupromotingira ku mama fiina akuwa mukaaga ate nadda mu kamera n'agamba mpaayo 2 n'osigaza 4 yagamba za amafuta mbatali mbizo nzima zigabire sebe n'agamba mpaayo 2 n'osigaza 4 we bibeera bakukozesa mukozesa kutambula kawosh woto zijja kuba zituuka bwezi kyoveewo kiveemu bangu be bate bantu omunauganda akutambuza mpaka omusayi gukugwamu sakya mada mbabuulira amazima I told you the Vixen award ogiwangudde but it doesn't make headlines. Headlines to any mutu has been released and Nubian has been released. These are the headlines we're looking for. Segenda kujaganya ngombe jakuba. Not only them abana bonna abasibwa. Abana bali batta segenda kujaganya. Ensi kyerize ekyo so sibo wangu dawadi bikona magani. Icon ali mu gwanga ne ababebe kulu abadamu linani. Bebe kulu ali mu nabikigeto bebe kulu kyambade kyangoloni. Tukati dendabu ngabo matiyo bebe kulu abadamba de but welcome is international star. Kakezo kagezi kamba demu ko strikes so bandemu. But look at these people. Look at these fools in the peg wala bagamba ni musi. Eko nezi mulimo gumuletedde bugwabwe bichoma chome bibali tamukanya weste bitu by'ekiyaya ibembo tourism. Let me ask you a question. Mwenye muli basajja basiri nyoba bebe ko yaye bambe ko limulabe mu kusizirizeyo mu kwawa mulese kunama ule muko kusa mutu alembwa because Ugandans don't want to know. First of all, you not even stage a shot abantu bagenda mu Econ. They cannot even support their own living that are going to supporting Econ. Ezo chichao. Omuna Uganda chali na amageza ayinza supporting Econ. Muganda akasira nga yabbibwa akalulu. No kwanje muina mwe byamwe. But look at the things NRM is doing. Kati bamwadde mu $1 million. Lugudo lumu kuve bajja paka katwe babalukoze $1 million. $1 million. Mucha akolo kujasi kwaniriza abayimbi kaliya yafa bebe na kugamba kaliya yafa. Ila yafa na lyoka lyebiranga ate yafa katuliko kwaniriza ako. But idea yogerere Tanzania be Sudan wabero wakwaniriza bwacha kwa tweet. Mwaye musiba mugamba muri international jagalo mugende musiba mu America genda mu America bagambe ndo siruko akwero kamize bichi akenda kuzina nyolo. Chirungi kaliya yafa muri okukutana obugundi bwa mu tijozi bigato gato. Kaliya yafa. That is why muri mungu kutupwe na kaliya yafa. And I want you to suffer. In this country, I want you to suffer because the career dead and gone. Yeah, man. Dead and gone. Career dead and gone. Yes, man. So come believe what God is plan. Musimani yagala shira gashima mbono nyo mwana ule established. Kana udo ina akawundo kozina. Akawundo nako kaliya okanonya publicity akagumya kanya izo kayingira mwaka kawundo nyagero kapostinga injagala enseko kubire Uganda gwemo golizi plan deyo be osimye kinyango kisima mu nyumba wali okisimye simanyi mulizi jobera noguke Birmingham gendo okologo wano vaawo Uganda nakugamba vaawo eweranda nejja kulinnya wenyonyi kimugwe kukuba oluyi nkukubire ddala oluyi Muganda wange sedda Bino bikoleze sibina ku buzibu mbadde ze ngundaba nyo mu video babadde babonsindike wajja n'ebintu birungi oyita abande bateesa naye abantu botalina kugira ko bya kisirusiru Lewis Muveeko. This is why I like Lumbi ye yakubabo kubi just bintu bya kabaka n'agenda nadda mu politics adda ku lwasa bayiro titabasiru does not bring malice any you bring malice bwoba luwaka yenna gola byasobeza mwogere kutodda te kuba secretariat Muganda wange ujja kukitwaka kutomanyira buli kulubongo yobanga amanyira Bobi Wine oli musiru nja kujira dani ngukube abantu bera ndimo ndabona bamanyi bakwano bange nja kujjawo ngukube eyensisi abana Uganda balogosaba yabana Uganda bakozi kwaka wako wakavako kutadde wako musimanyi ogenda kunonya simanyi empapula nja kujja ngukube Inja kukuba gwe nze wano abantu badde kinakyusa mva ndo badde nkola mu video nebadde mugwe nja kulinnya nnyonyi nkukube live I will humiliate you nja kuteekamu abantu bakukone gwe bakulikodinge nja kuteekamu abantu bakukone video bagipereze giposting and I know then you page agiteekamu se I will get someone who will fund me and you pinja humiliating nja kufunira omuntu akukona video ngiteke wano live nga bakukona ojiro manyira nja kuteekamo sende babetaga beka nja kuzifuna manyi balwa Jozimba bakukone bakulikodinge nkutekeyo wano
ngojiro manyira kumoyo ku free wifi wali se fa sports betting nja kukona geno obeko byogera wa nja kukona gwesobola okupangira abantu ne bakona live ne ka video ne ka posting wa bera kwa ibintu byogere bekisimugana fe NUP kwe internet kwe twekwatidde NUP va ku internet tuba tuwe ku ground basajja abantu kubiye mundu batumaze uguruza bombi wine musiro kubanga talina TV je yagulirira yefuga internet ndaji maze ku pena zimaze ku internet kwasigira buli kimu kyonna kyaffe NUP tukimaliya ku internet tulida ko bintu bya kisiru malisi wa kisiru mugana propaganda wembwa nja kujira ndani bakube mwenna nabamulabira ulawabira wali bisajja sajja wali kivuga bakitaji kikande kiri bisajja bachi kikande manji chikando bachivuga chiri Uganda na chebe ebintu bivuka mbibebira ku mutu gweyo mwana boli kwenda ku manji chiri awo chikwa chiva kunyoro mbikubi mbuchimbugura musumula information je musumula mwe bamazi mwayigirawo ba detective mwe neja le baluma muso wose ebintu je balinga janjibwa musumula buzima information bida babira kuliga byeri babi mazi mu information byo Uganda info who's going to take you serious because you malisi kama kozinga malisi who's going to take you serious? We have had to know bwana buzima mwe gwanga hamuza buto besimene zigeto simanyi walucho mkutu chi walu mkutu bwebwe ni endo singa no kwendo singa dati kakutu really worked so hard okulaba ngo kaimirizawo bakagwa no kugwa ne babi bwebwe ina kagala nyu lumbiye ko yasokera ko namulabira nga sinna muyita waliwo akakutu bwebwe ni yali agala bakaita ngo balu njuliro bakaita wala akakutu mwe gwanga hamuza yali atandi kuba lumbiye je yasokera akakutu akubaka itanga bati abanaye wala kutu bebweni gali yagale ekyoto dati kakutu ridi bantu bakakozesa banga balwanisa semozi balwana entalo nga zino chimugwe badde mulaba I watch everybody bweva ku chimugwe nogende walumbuye nogenda simanyo olujuliro nogenda ku Ghetto TV I watch all of these mukutu do not try to cause malice here in NUP muganda wa atene ekirada tunula chogenda mu posting amajowero kiretedde bana abantu kubera nga betanse okwetaaya tuguleo ko omuntu nze edi moto yali anyangu iranga bicho ne kinume basimuye iranga kubina gamba kale kanda bekibanda aya kanda bejowero aya ngabyangu ya sector devi bagababyangu ya ne muri mwa abana balina connection n'abantu bantu nga tunateka information ingeyo jeto ufune mucho wakuna menga buchali zisingenda kudawo batani follow why they should keep following him anebira bya badako le birungi badde mbiraba ngabyo biyamba pate ya NUP keep following him watch him one following no he has been by good man badde mulaba ne badako na bebukula bebo ndo mutereza na yezi wanadda bokuna manja kujala ne mukube empi mujja ku internet kuba bukubi empi manyine osura mbisenge biru kulonya mukisoka nga sikula byo kubiri mangu sebuzi osura mukakubo nja kukuba engwa boja bizenja no kuwe papula ira kuwade magezi kwata viye no joye mu migration yo gabalo musajja andisa tisa ujana kufuna papula kubaze nja kujangu kubi I told you this same thing ziwa ngabaga mamoni nasimanche bayite lugu mu bebe kulu disi bebe kulu dani na yogera bine ebintu byogende banga ne bagamba ate nchabalaba mwena politics ajja kugwa mu fe ku internet mujitulekere politics ajja kugwa mu ndekere internet yange kino nkibabuli ajja kugwa kuwe wala izo mukulebeze mwena kudda mokugera ku police mujja kudda mokugera mu myaka ya 5 nga tugenda mu kalu kwazi mwe bitu bende bitandoza the dynamics of politics in Uganda we mwana okulaiza mujja kudda kubyamu bwe ni wala yira mudda kubyamu tujja kudda mu politicize ngate mu myaka 5 mbimanyi bino bibadde mbba mujja kujindekera nemba kama temujono ndira internet muve mu lusukulu wange muve mu lusukulu wange sagala mpabe mu lusukulu wange zenyonja muzindiza nge nsalido lusukulu ebanga dene muve mu lusukulu temudda mu kulumanyira muve ku lusuku temudda mu kumanyirira lusukulu wange muzimbe bereka nsalido lusukulu mpama mbopami muve mu lusukulu wange and when the politics is dead and God genda kuba nonyamwe namba kube bulikiza ze kuira ndikutoka simu gambe ko basimu edo zigenda kukubira ddala bendali politics ya bijja kuko and this is why abamba nazo kwegeziwaza abamu abali bogera bya politics atazete kogera ku bantu bintu bya bulijjo bayina telibi I know mbamba jite musobola kuwangala wo temusobola era bujja kuba mujja kujja mu sector yange eno njja kuba nweza bweti mujja kudduka when the politics is dead and gani bagenda kubalera mu sector kaikana kechibozibozi njja kuba twalate bulini mujja kudduka mujja kutegera wachimbadde olusuku lubadde we myaka 2 mujja mwenda kudduka god is plan tadusa tadde na reality you cannot tosobola kufuna okusanogera one on one with the penge na kuwa information na kugamba uyingidde kawala kanga shimete chigwa
You know, I bought his father a Land Cruiser. Wamugulya Land Cruiser kuba Gashumba mugezi yakujjamu Land Cruiser. And you know that is my friend. Chia Gashumba is legacy. Gashumba is my friend. On a personal level, sibi abufuzi. On a personal level. Tuvude ndaba tubachime kuba mwefu diswavi. Is my personal friend on a personal level. And I nayogera ko ne shira nigamba shira chigwa shira nagamba let me say it go. Shira ne mugamba nkwagala mu ebibanje and ulira information. Nkwagala mu ebibanje. Bazisekiwa disamu kibanje rene degeze ku famu ya kitabu. Era wabira bwerere abavandimo bamanyigo. Uva ku muntu ajjaga Kenya ke kamukolola. Gashumba is my friend akugamba Kenya ke kamukolola. He's from Rwanda direct. Mare ya mukolola. He doesn't have roots. Omuvandimo mwagalire omwana omubanje kitegeeza. But they secured something. But I told you. Nzenganze wajja ne kulubidwa kubali muri mukuba chuo mukuba che. Naye tewakuliriza nongamba nti Gareth Onyango akutadde ku simu nakugamba nti Penga akwagala mu sente. By then nali njubisa Brian White. But you came to me. You came to me for advice. You came to me nakugamba nejiba myaka 5 kana kajja kudukako. Tosobola kukwata kabona katengera. Kaka kabona ke katengera kashira gashubule kasobola kwengera. Kakyaliwera kakyaza kati kafuje kyabule jita bwe nabe mu video ali amusajja musimu mu mishangiki oba mu Nigeria ali akanuna. Yeka kubyo lulimi lulingo lukato naluisa mu dibu. Nenda banka ndamu katonda mu gule nyome kuwako siride. That is what you get when you invest in a girl nega tujija kugwa. You should have invested in your baby mother yembua. Njigaba tepenga siba embua. Kadigeni amafina abeko chakolera embua. You know, ogule o program you got. Do you know what it means abantu okula babunawe akutayiko program you want to use the share as a program. She what is the program now? In the details. Program ya mwetu sewe yo mupira. Where's the program you atandika ku TV lilinda e Uganda bakulimba. Na kuna TV yanzo kuwa program nazenyeza TV zagenda kashira kalilinda. Eh? Njakuba kuba mwina. Mwina njakujamba kubi. Omuvandimwe omwagalira omwana. Mukazi wo yasanyuka nga atadde post n'embunga. Mukazi wo musanyufu. Wasula o baby mama te baby mama kati ayingira mu Nigeria tosobola kukisanga kino. Mwana wo sente zobadde onywa mu berayire. Singa tulina akayumba kolaga we Uganda obadde osula ntinda sente opangisa ntinda 1 million simanyi million mbeka. Mboka gesira bwe watu make shira into Taylor Swift. Tu mani Taylor Swift go ante. I want to make her like Taylor Swift. Ne sente zezo nazo senzirika zireje mirambe giri mufutukira mulimo ba mulimo ogulimo gusa babuyana. You know, asonda sonamba. I have friends in Birmingham, the Olivia Katongole. These people are already running. They know their accent. Accent you but they send them to take on. But is my Eva Kaganda. Oh, these are my sisters. See what you're gonna want the personal level every day. Accent is always my see. Oh, yeah. I think what they say, you guys. Gwe. That Mambuluga accent you are already Uganda. What they did. I'm looking for the next one. Mugambe cigar, they're promoting. Alipo bitu bagadanga najja kuona budini wangi nkwagala nyo chaze nja kuteeka mu simu akasimu kalabe onale yeah Bobi Wine yakomere mwina tugamba ki Bobi Wine yakomyo mwina politics tujja soka tumuzize balizo ke mbalabe mwina era nsaba okulayira kutuuka mangu okulayira kuna atuka mbobo naba na vukutukutukutu munotazo kupa muno bukutukutu buno butanzo kubira tonda mukumanyira Lewis Rubongo ya babi yangambe chichi babi yangambe banda Penga chichi get back on you do mwana go badeji what is happening ulabe bagamba Lewis omusajja abeera wali ne bamujulire bera lekangade nabutwa Lewis omuntu wo munyumba tulaba ka video lulinti Lewis yawereka ne Bobi Wine okunda ku gate Lewis go badeta yekewaka nemwe buli basiru. Don't you see the Lewis is the rusty touch? Is the rusty man is saying yes, but Lewis is the rusty touch. You don't touch a same way to such a wali, only want. Oh, Kuba Lewis will go to Chagulani. In Bosim. One day, Tibalaba. Let you find your man. Sing it to one room in the room of Cuba. Negative Wagaran.
nkwagala nnyo nti toyina ekintu kyoleesa omanyi nze njogera ebintu byonna nembitereza sirina buzibu na muntu era wonoonyiiga ojja kuba onyiiza ebyo naye simanyi ompuliriza nkwagala nnyo nti obudde buwa abantu n'osalawo weefuweefeeza omanyi obuweereza buno bitukola bya buweereza nange nsobola okukola ekintu obalirawo olifinanga okujja nonjakira singa oba onsanze nakyenkula obuweereza buno bwe tukola muganda teri atusasula tuteekamu nnyo amaanyi ate tukola ate nnyo kintu kijja kunyigiriza this is why nabagambe bano abasajja babajjo bano abasajja babalimba omuntu azanyisa emotion z'abantu mwana ng'abantu balumiddwa abantu bafiiriddwa abantu babina jambu yetondera Bobi Wine buza Bobi Wine asobola omusonyiwa Bobi Wine musubi ayinza gamba musimusonyiye kuba ye mukulembeze abasajja banyugisaamu Bobi Wine amaaso Bobi Wine bamuyisa bubi ne bamuvuluga Bobi Wine asobola basonyiwa banziza ziyoni abakyajja bali bayimbi balembedde ku kituufu Bobi Wine asobola kusonyiwa abasajja nga babajjo batenze enkomyewo Bobi Wine nedda enjalo be balume nabwabita ekisiza obusajja obusibwagala bukikofiira wekabira omukufu gw'omulambo gwa Kafeero sibwagala Kafeero bali bamunaza kabiri sikamu omukufu goze sikesiga kakasajja sikesiga gundi nafunako ebbanga wenagirako ne Mamuli Katumba yambuusa bitekisi yange Mamuli Katumba ina kye yaŋŋamba nga banaasa Kafeero omulambo gwa Kafeero abitekisi omukufu gwa Kafeero gwe bamuwa ebulaya gw'ogulina emikolo gye mwakolaga mulambo gwa Kafeero sibayi mugusiiga obulo ebyo simanye bamikolo kwanza kimanyi omulambo ogumu guba guganja okwasama bagusiigako bamafuta n'omuntu bamuwa oba ekinusu bakite bamuteeka mu bigere oba n'eggi ne bayasisa ku gundi gutambule naye emikolo gye mwakola egimu gyali byekusufu sagitegeera Abitex n'Abitex simanyi waki otambulira mu layini ya Kafeero ebikoofiira obukootikooti Abitex ze kubuulira sikwesiga koze sikwagala tekasajja gwe sikwagala gwe ne babajjo bammanyi muli basitaani mugende yeri mufu simanyi ndawula byogamba musimanyi mbu bajjo bantu bagamba nti bajjo promoter mpayo ekivulu bajjo kyali apromotings I am paying myself wabeerayo omuyimbi tunde nga bajjo yakuwaddeko kye bamuyita mbu bajjo events ampeyo ekivulu yali ategese e Uganda abantu bewa taito fulufigo yomumulaba alina ebintu byayogera nekyo mumutwala sija ne fulufigo ayogera amazima ofulaba fulufigo akugamba nti mpayo ekivulu kyali ategese nese bamuyita bajjo events ekigambo events bakisiyaga dda ne bakyebwa gwize mpayo ekivulu fulu bajjo kyali ategese oyo bajjo akana amayi sibi tukola bajjo promoter Abitex ekibivu yateekanga byali byaddebyo byamujjukako byazina kistraka baby Abitex yazina kistraka baby nga kinene nnyo dati complete monstrosity wakizinire ebbanga eryo Abitex oyo musinguzi weziniranga straka baby because by then swaka talimu katale katalina subi bwaba alifuna ne kwasiza manabo bamafalanga bambala salaways tayina subi talifuna ku musajja ali akuba kubava mulongo bamuzine mmana nagenda gwa mukabitex by then abade kangebe bivu Abitex yategese ku bivu bati bajjo pe ekivulu kya bani Uganda abantu bonna be wabwe with title bajjo event mpayo omuyimbe omukubire simu yali amwana ekivulu Uganda no event isime event manager bulimo obwa buloka kivulu kize kimpe nkubira omuyimbe ngambe kyonera kwadde ekivulu ngaba ketu ndibategese ebivulu nti kugundi egundi akitegese ngaba balamu ngabani gwempaye ekivulu kimu naye mbwa yava eri from nowhere namwe ne mujibu muwonya abantu amatu namwe mboyo bajjo event sebanyikirya process kupiye process kijja kyonna kiyigenda bakikoledde embaga omusajja omukulu osobola okwekabya obuzigo bwe bwakakobera embaga bonna abasajja biyaye bironja bulonja sente mu biwabu bimatu mbambi mverezi kati abagasajja oyo bajjo mbakuba Uganda bajjo nayinja mukuba mbuti oyo bajjo musimanyi mbambi very influential ekigambo influential mukimanyi mu kigambo influential but I'm very do you know the word influential I am very influential the word influential mwacha kitegeeza wone yagulide segiri nyagunda gamba beno sapena ngoza musomero omumanyi gogamba sapena togamba Uganda abana bannange embaze wadde ebiti Uganda embaze wadde ebiti kati gwe muvubuka gwe simanyi gwe Mighty Family gwe nsemberezaayo Mighty Family Ngani Politics ono mulomwa mulaba bubu kati andike ku Mighty Family tamino wa Mighty Family nageze ku YouTube na baba focus bintu bibazanya ebya comedy ku akindi Alex bachita bacha Alex Muhangi bablade ekyo Alex Muhangi bachita bacha
ekintu Alex Muhangi bakiyita batya komedi we bamuyita batya komedi wa Muhangi bamuyita batya komedi wa Muhangi Comedy Store kati nagenze ku YouTube ndega mu kunengenda ku Comedy Store nonyaba abana ba Mighty Family nebije sibusikiti bwabwe nga bogamba kolabe kakama ulana nebije sikasikiti kabwe nkalabe nyamba kankalabi kati nendeka mbana abana ba Mighty Family kati wenda balabi ngamba okay nina basajja bayina talent naye nenda bomwana opolisi uja atandikira omwana oyo yonze sijja kubali omwana oyo namubuukirawo omwana engeri yajja n'engeri story yo gamba nti no bamuwambe olubuto luwannuma nga alidde entungo erunuma nnyo najja agamba nti no Alex Muhangi yamusetinze ate Alex Muhangi n'abanga atagala muteekamu ne bamuyita ku TV ne bamu-interviewingamuko katonotono ng'amangu ago enviiri aziggyeko n'esooka ne neesikamu Patuogerera ddala bantu Bobi Wine ateeka abantu bakidinappinze mbala babatemako engalo babatemako engalo abantu bakidinappinze babatemako engalo Bobi Wine tansino postinga abakidinappinga abatuufu babanze Bobi Wine page yekwekebera zekebera ku page ya Bobi Wine nga njagala kintu kyonna Bobi Wine atemye abalaga abantu batemye engalo era nsiba mbalaba omusajja oyo aleetera ddala ebintu ebituufu nakulaga nti ono bamutemye Nenonyo omutwe gw'omusajja oyo bakubye nga siraba naye nga saze enviiri akuta obusawo tadde muntu yakwata obusawo n'abuteekamu ne mana green bwe bayita obulo tubita mu mana green bubeera bya green betunywe n'abipanga n'abinyenyanyenyamu ataddemu kalimbwe nassa mu mutwe kamera za simanyi NBS simanyi sassabula nga teziragaawo bulungi engamba sajja bamusebe naye kabana bamukutte bakisa Baka bamutugumbudde mu ngeri nekusufu nnyo nga baagala zo obubaka nti nno wabali bakuba naye baka bamuleseemu akambayaaya naawonyera nga njagala kulaba waawonyere baakube osirawo twogera ku bantu ngekuzina mubajje njogera okusinzira ku bantu Bobi Wine baza posting gye babakubamu naye nga wali omuntu wa wansi nga ffeera Nenga masijja kuwa yangu ono budde naye osanga bambi alina kamubaka ayagala okukola mu kisaawe kya comedy osanga Mighty Family alina kyayagala okukola kamubaka mu kisaawe kya mu kisinde kya comedy omwana nga agenda agingira struggle omulaba tanze okutambulira ku gali ya Bobi Wine biki naye bagende Bobi Wine babagabira ddina bali ba MC ba Mighty Family mutima ne kungamba naye bina bazaabi kola MC asobola okubeera momedi asobola okubeera MC zina ekijjayo lo Neno mwagenda akola speech eyo nagiwulira n'agamba nti owekitiibwa nze siringa penge nerumbuye statement eyo nagiwulira ng'agenda akola statement agamba nze sinze penge sinze balumbuye abo boogerera eyo nze bino mbyogerera wano ng'ali maaso ga Bobi ekyambigula ettako wala ekyambigula ettako ne ngamba omwana kyatadde mu irimu ze Neribuka ettako wano mwana ngomwana nakalaba mulali mwana yakanzi yali nakukichuma mwana nebasika video nga yanga agamba ze siringa bapenge ne balumbuye ze bino byogera no excellence nabiguka ettako ya rabbi ne ngamba story kimana ono yanga te story kiwata abitira mu kona ngende okulaba akola mu video yebase basawo mu ntana enga yestwago ndabagala ji wekuba kuli atagala kuvubika buvubise ngamba no stwago nga agirese mu ngeri ya kiyayi yebase mu ntana akoze obuntu abo naye kabutambula struggle ngetambula luvannyuma nnyo wano ne bakwata munne luzali mu gurupu yaba kyuma kya Yesu banubia ne bayidi mutu ali eyo kitali amukwata Fena tugurivinga mu ngeri yanjawulo baganda baffe gye balinuza osanga Bobi Wine nga takyali na mmere lwa Rasta Nubia na edi mutu n'abalala Bobi yanga abantu be bafaane so Bobi n'emmere tekyaboma buli muntu alina engeri alina ebintu byazzaako naye nga nazija ng'amu osanga munnayo omusajja agurivinga mu ngeri nga bw'ogiraba
naye lumunna twata obudde netandika okupanga matatu ebintu omwana oyo viganya kati kambabuleko kino ekintu mark these words and get me right and quote me right. Nze nalina omusajja gwe baali banteekamu nga bamubbulula mu kifaananyi kya penga omusajja yali antutta attention bannange nali nfudde. Omusajja oyo nga nze mwepostingira w'emitiiyana mujjugira omusajja yali avuma Museveni musimanyi yali agera oluyaayo oyo yali yawummulawummula yenayina ng'asiba enviiri enjeru asiiba zikyusa ng'akakasiza ddala penge kalakita yakwewummulawummula. Omusajja yavumanga muhoozi bikanda kugenda teekanga omuvubuka oyo yalina ebiviiri bamuyitanga niyo kikyalo. Bamala kumpa ku profile ene mujjayo ow'emitiiyana. Gwe ndateekangayo wano ng'avuma Museveni ow'emitiiyana oyo muyaayi aba ne kaka bagenda. Kati mubuuka ntya ndateekangayo kyaliyo bamuyitanga ani. Omusajja yakyusakyusanga ebiviiri nga yewummulawummula gaye yajjanga ng'avuma muhoozi gaye nze namuposti si majambere yabeera wa Salimu Sali majambere wa Salimu Sali buli omu akimanyi majambere sajja Sawulo Mulo kali Sawulo Mulo mubuuka ntya mubuuka Sawulo Mulo yambulokinga wonna. Sawulo Mulo mubuuka ntya Sawulo Mulo kimanyi mukozi wa kaka bagenda Rasta Kinege naye yajja ne vako lye nga lirina okukwata abanyali ankutte yewummulawummula wonna najja naye nze ng'ekisinga okumbuwa manyi nze wensinga okutiira bino byonna bye tukola kino kankibabuulire. Bobi Wine ayina balooya, Bobi Wine ayina essente asobola okuvunduka buli musango gwonna naye buli gw'olaba akozesa olulimi ffe tukozesa nti radical nti alumba ne family n'agirumba. This is the reason why nanoonyereza Stella Nyanzi mpaka we nakimanya nti nabeera nga mukaseke kanjawulo Luzi alina ne DSTV anywa mata ng'avuma mukyala Museveni mmana n'amuvuma obutasika n'amuvuma enfuli n'amuvuma bwe kiwamu walwazi. Stella Nyanzi yagamba byonna mukyala Museveni. Would Stella Nyanzi be alive today? Basiba Stella Nyanzi naye nakibuuka luvannyuma nnyo nti abadde ne DSTV mu kkomera. Awe natiira Stella Nyanzi ne ngamba kati nkuwa lisiti y'abantu aboogera ebigambo n'ebikuwatu ne bikangabiriza omutwe nga bali ku gurawundi abo olina okwegendeza. Kati omwana ono abadde alina ekintu ky'abadde ajja akola ng'avuma Museveni agagambo ate n'agamba nti ndi wano mujje munnoonye. Nsooka nziramuko emabega bwe nti neetegereze kubanga tuzze mu mazima amatuufu kino nkibabuulire Uganda tagenda kubeerawo abasajja basi. Bwe nkuwa lisiti y'abantu Museveni bassa batamunyega nkole na kigambo nti aba Aisha ne abafudde mu struggle bafulanga tanyega nko kigambo n'abaana b'abandi abasi. Olwo ayinza okugamba ekigambo nti ng'obeera wali nansala mu kamwanyi. You cannot survive a single day. Kino nkiddamu mwegendereze baradikolizimu abali e Uganda awo. Olaba ne baseggirira boogera bakyakya. Kabere Bobi Wine mbaayo omwe yali ayogedde bye twogera nga ali ku ground yawo. Muteekeko eriiso. Museeko eriiso oyo akolera state. Museveni yabuuka nti ensi emuvumye eddeemu weebula asobola okuyita n'agamba mpemula. Nze Rasita Sawulo yali ammaze. Sawulo yatandika okumbuza ebintu byange ebiri pasono. Sawulo ng'atandise okumbiga naye nga njubisa. Rasita Kinege nga kubi alina ekintu kye yambuuza naye ku paasipooti Allah ne mugamba Sawulo luvannyuma nnyo naye waliwo omukazi yali yamwesibako koma omuvubuka ono gundi ajja kaka bagenda mujjeyo waabwe gye babeera emitiiyana kaka bana aba iso mwegendereze penge naye nagamba Sawulo genda obegenyo ku Sawulo mu Katonda teyanninda yambulokinga wonna naye nga ova ku musajja nti yakozesanga nange oteeka mu vidiyo bwe nga nvumagu naye natya temukkiriza oyo nti waliyo e Uganda omuntu ayinza okwogera ni most especially ng'olabika oli comedian obeera ku stage kogenda okujja essente oyo akalimu ke bamujja ku stage talina lo ekola kintu ekyo. Omukazi eyali akikozera bamuwa ddiiru nakati yasirika bamuyita Bad Black.
bamuyita ne bamuwa ddiiru n'asirika era Bali Black aba mukyala nyaddemu ayogera ekigambo ekimanya Museveni alinga emmana ayiddeya namuyimbaddemu akyogere oyo baatwala butwazi Balamu n'amuzinamu emmana Balamu yateekawo buteesi n'amuzina agenda agamba agenda agamba Museveni nti ono mugwi wa ddalu yamugamba ono mugwi wa ddalu naye ng'amuzinye emmana mwegendeza abo abavubuka abo abali kugula zeyangamba simanyi siripengepenge nerumbuye bogerera eyo taata sewa waliwo ne basenga teboogera gwe kyo kyoyogera muga ntoyina goyiza kulimba nkuwadde wiiki ng'oyogera ebyo byane kuseeta usogikole omuvume emmana ng'otutte ku iso ogimanyi mbwetutte musimanyi mu intelligence gundi muganda wange Bobi Wine akulaba Bobi Wine akulaba ate struggle egeze nesanga bana bavubuka balina kyeddeekoleddewo nga tebalina ssente bana ate struggle bayisizza bubi feddo betuliwo I think I am myandika kesabere onwe bloggers abakira ku makyane tukola mabavu netukola mbavu netukola nebo nabeteekateeka mu sitogo banonya ssente yaliro bano basimanyi bikoze ebikyalo nebasimanyi banonya busente mu politics era balaba embeera zaabwe gwe balaba embeera zaabwe bonna kati comedian ne watajja kufuna kikumi tagenda kupoota aba alina okubeera ng'ayiye mwangu wakugula Eko niyazze Uganda tukole tutya Eko nasobola okubeera mu Uganda ebbanga lyayagala nga ndakola makulu Eko no omukoddomi awasa kisa kya Silivia awo n'akizina emmana kye yakibeerera na Susan yakizina na mutaka akyenyenyala kiwunya olukejji uyo mukoddomi we nalo obudithadi n'amuzina naye mu mmana kikyo ngamba Eko niyani gasiya mwere basajja barayisi Aize namba ebiguli by'ekisine ngo mulabe abade guli yero sene ngo jazamba lya mwenye mjojjolo. Tudi tell me about Akon. Who's Akon? Yogera ku bayimbi beggwanga nga Nubian. They have to free him. Who's Akon? Kanye West yabadde n'ekikazi kye wano bakoze ne divorce. Bagenda ku divorce nga yajja n'ekikazi kino kino kyamyukira kiringa ejjute simanyi Kardashian. Kiki babira ku muntu wa wansi. Wafuna amasanyalaze wamwe mu nju gwaletagalira Akon we yajja simanyi Kanye West we yajja wano. Akon nga wazibu agenda okujja n'ebipale pale bibe kisinga singa. Mumanyira. Talk about Nubian ali gwe mugamba Akon. Wafuna amasanyalaze gwo. Abasawo bakongeza tumanyira namwe Akon is in Uganda kolabi. Uganda your sin is bleeding tuyina ebizibu byafu. Mutunyumiza Akon is in Uganda diverting us from the reality. Nabagamba ne Jay-Z ne Beyonce mujja kubalita. Nibe ndabi mwagala okuyisa wala kakakyagula nyikabibada. Ngaje munambulira nsi Bobi Wine gyabaddemu. Bobi Wine has been naye mubuli ensi kigyabaddemu entuufu. Bwobo badde ogibeka nokabadde out. Naye nga badde afulumi. Newe munye wache mafunye na kabiri je naje mwakute mwabira ku yapoti no mufumya list mwafunye ku chance yo kuluma. Ask yourself wache lero mwafunye ku chance. Ate na akoma wache mafunye chance. Basi nabe mufumya list afulumya ati agenzewa. Bobi Wine matatu wa matani so kumubala banga. Bobi Wine gateka ya kulana atenda ina matatu wa Museveni atanze okula Bobi Wine amulabamu. Ngate mwafulumiza lero bifana nyinti Bobi Wine aliwa ne ate yafulumye. Utugenda ndo wakamba wesibamba gamba big up selected Devi. Diwa links Lewis Luwongoya. Yes, mugana angesenyo nyinkwagala nnyo. And I also have to apologize to Eddie Young. Manya bamita Freddy Nyanzi. Chairman Nyanzi mnaye nsonyiwa. Bia yambitira okukolinga basajja agala kundeka. Mbere okimugwe yamba information enkyamo kimugwe yankubira simu ngamba information gwe kimugwe okudabo ku simu yange. Okubira simu ngamba enti ndo simanyi mugundi mmoro. Wankubira simu ngambe buno omusajja simanyi mmoro gwe kimugwe wankubira simu ngambe mwedi yawe nyoro simanyi Fred Nyanzi mmoro amba Fred Nyanzi nsaba kunsonyi wa chairman oyo kimugwe yadalise propaganda yange mu inbox simanyi mmoro don't even talk about Bobi Wine's family again zebiti kwa pege
The whole world no penge. Nze mpitibwa penge. Era nze osobola okugamba ensi go abireeta wano obingamba wano simanyi mugwe gwejjajjawo ekintu kino naye ensi gigambe nze go abireeta otegera gaba bose kuyamba si go aleeta ebintu byasimanyi ebindi simanyi gwe kimbugwe my name is Penge nze bwe ina kimanyi nze Penge so mugambe bwe ina nze njogedde wama yokusense okitegedde kimbugwe genda mpola nja kukuba bwali ndetedde olwali lwameze ebintu ebisibyagala Ungambe like go grab them to make for Freddy Nyans like go to baganya people power muganda tole tota igabitu bya chia vamne box totdam for the first time on tonze chairman Nyans nsonyi uyo chimugandi abirese my inbox yange don't you ever come in my inbox again atenge kuone yokusanga ndegenda kukuba yes ujogeze ku chairman Nyans oli musiru yes, my name is Peng. I said these things. I am Peng and I always be Peng. And you get the Chigamu go and and I didn't know you work for Salim Sal. It was recently when I go and go you working for Salim Sal recently. Then there was Osaka. Never done so go again. Later Salim Sal. You're the same person here. Don't put him in that kind of entanglement. I don't want that kind of don't that. I'm chairman Nyanzi, so you want to Lumbi. Chairman Nyanzi. Don't put him in this entanglement, please. I want when you get don't please net that they can be into baby. Don't put him in that stuff. Oli namazaliwa gagenda ko alwanga bwenizi yombate de pege guno mwezi nga 14 nze buli gwa kunanga 14 ga mazaliwa gange sekimanyi agage gamalikidwa ga 14th April bebazala kalusifera luzasugaze wiki emo babbi mwezi gwira mule baganda bange tubera mule mbera tubera mule Farida mutesi America mwezi babangi gokuna tujja oli abo tuli babi ndombo kubira mu kasimu na dawo na antira yeche alika okay yadetede de kango bane kaga maika sawa mzungu akula na msemu yadetede ko kenna mo najigobire nduka atinge mza apartment za ndio bakwata trespass ne njire kati na tebali baje kutenga peti baje zanti wow kati njira ke koko yange njira baje mukatimba eva sina we bagamba anti ya baje kuuza wajijiyo yageze za munyumba yo musajja musali mujikola ke experiment yajira bye ko buloro reka byo mu rumereja baje gita ejja kudda ego kengande hizo kugano dize wanyini yo bugenda kubaluma abazungu abawamego ko yageja kudda walirajiri babe akoko munenda kubidde birabega bakoko neiba yakawamire kajja kuba solo kakomeo mbiti bwa penge ko penge terika ero jja kujja 14 ikanalo badechi mama penge yamuteka na ngamba rights banga bano banza arachiro system naina kubira wa 15 ni wawo lirashika sibanyi mmeka wero kumeka atachibanye bichi rasa na kuwera 15 holiday yaman kulo muzee naduka ne bafu mu dwaliro naduka ne simanyi zina piraina bazadda kafuka kapegi mare batadde yebyenda manye system ezo nawe nange njagala nnyo abantu bange abezana bannange mwe nambagala nnyo bano kasoke emberekerezemu leero nja kubeera kuko ekyajja kuleta omusajja gwe bayita Alex Waiswa Mufumbiro tuwaye mwatu buli Alex Waiswa Mufumbiro basekta divya kuchaza bano ba Shamimu Malende oyo mwana yakwere simna kama Shamimu Malende molo oyo rumbu oyo simanyi chimbugwe chimbugwe yambuye ko simna ngama ntino waliwo ne yankubire simu oyo simanyi chimbugwe ngama muno Shamimu Malende molo chimbugwe ibyango bitegedde nja kujja nkukube Shamimu Malende nsonyiwa de bachimbugwe bajja mu inbox ya zizino zinazijudire zimeseti kasobe message yo mwana Rozola association ame hanze jamu group zina association ame yawe zezebera bano batubega bano new generation wacho uzafana cha bobo na kuteka base sabo neta mama seta de
Selekta simanyi wakyagala nnyo ennamba ate ng'ennamba eri entuufu agimanyi nandi nja kujja mu nnamba y'abasajja bano abayungwe selekta wange n'abeeri kankubire ku jjajja Lumbuye wanaŋŋamba situuyo kankubiremu ku Lumbuye Owaye sebo muganda wange wangi ekifaananyi anti nakikyusiza nga nnyo kiteekamu nga nnyo okuteekako ekyakkaani buyuli omulimu gwaffe omwekisufamanduba ate yatutedde esimu ya peni waaye nga noteekako kiri ekifaananyi kyakkaani muganda wange anti guli omulimu ogumanyi ogwenkalakkalira emmotoka z'abagagga azituusiza emmotoka nazituusiza naye mbaddemu wano ku live nga tuwayawayamye abaana bavubuka bano somi bakimbugwe bano papaganda abo omuwulira ebintu ebiri ku social media kati kale nti otwogerera ebiseera ebisinga tuyigira mu nsobi kyekisooka bwe tuyigira mu nsobi public nekugambako n'otawuliriza public oba osudde kubanga public mpenge ebbanga limaze ku internet go wansookako naye abantu abo site bakwatiza baggula data n'obudde bwabwe kutuwuliriza kati bw'otarespecting abantu abo kiki bagamba oba okoze envi kansubire nti lesoni gye muwadde abantu bona abadde ku internet abadde basuubira okuba nti bagenda kulumba nuupu n'okulumba abakozi baabwe bayizeemu tetuwagala bad discouraging kubanga nabo balina ettaffa lye bataddeko nnyo kyetubagamba kiri ekintu kimu essaawa zino si za kulumba abakozi ba nuupu oba kyabwe essaawa zino za traininga victoria yaffe ebisigadde byonna ng'entumaze okwambala enkula Kyagulanyi ng'atuuse ffe tugenda kukozesa kusuuta ekuba eŋŋumi zaffe okitegeera ebino nga biwedde nga Kyagulanyi afuuse pulezi tujja kwesanga ennakasero twekuba eŋŋumi awo tuveewo naye kati essaawa zino balinamukubamu ebyo kati musonyi ngenda kumusanga erananiyo muguliro ne ku kyennyanja balinamukubamuku bimbi tokuba jjajja kyoba omanya nti buli muntu alina personality ye gy'alina ekyokubiri ayinza okuba nga addewo yabadde amuvuza obubi nga yetegereza naye nkimanyi okusinziira ku mbooko ze bamukubye ate okuba nga afunyemu change genda kati mugulire ekyennyanja bagamba amugulire ekyennyanja era omugambe jjajja omulamu omutuufu twagala victoria yaffe zino series ezisigadde zijja kujja oba akole series bino abituleke ffe tumale tutusasitwage ebisigadde byonna kuba naye tumwagala ng'omuntu kuba munnayuganda bino ebisigadde byonna kati bugana nga notuweerezaamu ddi ssebo abantu baliize nze mbadde mbamaze ssebo enkya olw'omukaaga kwendijja ero kampumuzeemu engalabi enkya tujja kubeerako ssebo enkya kampumuze naye mwanyoko mugambe aliwo alina ssebo mwanyoko wini nwagi ye ssebo mugabe muyimbi mulungi nnyo naye kyeyakoze okuddira bbendewera ya uganda n'agiteeka mu bwerere bwe tekigasa yakutte bbendera agiteeka mu bwerere bwa uganda gwegenda okebereka vidiyo akasofuluma yakutte ebendera ng'agikoze nga leesu n'atandika ogyesiba ng'alaga obwe si kirungi nze simwina kompalana naye nga bw'omanyi esudeni osobola osula bendera sudeni wansi naye kati okuddira omukazi oli bwere okutte ebendera ate oba yadde nga bendera ng'otandise ogyesiba olinga nga bano abasajja olaba buno obusitanti bazannya oli n'akwata tawulo n'agyesiba ng'ali bwereere n'akumulisaako agite mwena ne musasamala kati naye kye yakoze yakutte olugoye nga bendera ya uganda erimu ne crested crane n'agyesiba n'atunula eri n'agitunula mu makugunyu ge awo ne bakasala okugamba nga ndaba alinga eggwanga uganda kyovula ne liganda kwensi yayiseemu lwa bintu ng'ebyo muyimbi mulungi nnyo naye ekigambo kye bayita okuzanyisa bendera y'eggwanga mu uganda empya kigenda kukubya abantu embooko kanonye vidiyo eyo vidiyo ginoonye nze simwinako obuzibu mwagala nnyo kuba ennyimba ze zinyumira naye kiyakoze ekya bendera tekyanyumidde kale muzee kamalo munoonyamu era babuloga bonna mbatumidde mbagabe badde ku mulamwa oba oli yalya kati nga bamuwasereza ezaali ezaki eza tax return bazirye bakomewo ku mulimu kubanga ogwali musezaamu wa musolo wakomewo ensi yaffe tetulina agenda gitujjako fe nga omulimu gw'okola teri agenda kukusasula jjajjawo salompasi bwe yafaani yamusasula
ngamba n'okubika n'enkya nga manyi abalabba isaawa yonna ali n'otya n'okubika kyokka jjukira yasooka okukola eddagala eriwonya ennyingo ne ssenyiga naye bali bamuteeka mu museum ya Uganda bamuteeka mu museum aba wante mwana naye mwana era bali balinze muno pe nga jjaziike bakoole bayoolere ngamba ate ogendayo Kampala mpaka Kyagulanyi afuuse president tubalaba batunoonye obuddu nkyabukola paka manga tufunye ennaku zisigadde ntono 28 jjajja gwe totya kyogamba era kyogenda waliwo ekiddako tubeere bagumu ku 28 lumbi gwate oba gwega nti wewangula gwe president kyekikunoonyesa Bobi Wine gyeraze tubeereko enkyaga lumbi abitugamba bino ebintu ali bivula barastanze nkwagala njo waliwo pulaani ejjako gye tulinawo last button waliwo pulaani ejja Bosco ekyamuleseza Ekoni azze kulambula kugula mazike bikajjo mpulira byo Federico Ekoni ekyamuleseza kulaga nsi yonna nti ensi eri mu normalization ekitaliiwo kubanga olwala kale akasajja akatunda ettaka lya Buganda Odimala okatandisa okukola pulogulamu by'ekisiro emmengo kalaga ensimbu ensi eri mu normal situation bakola pulogulamu eza lubaluba kumbe kabuzaabuza nsi okitegeera kasajja ki tokamanyi ati ndizo okuba ze mmanyi kali ate akalala kati wonegwa ate wokiŋŋamba ono wasanja Kaloli Charles Peter Mayiga omutembeeyi w'ettaka mu Buganda gwe ŋŋamba ate nga tonnafundikira video sooka weebaze jjajja Nakibinge kyeyakoze jjajja Obuyisiraamu Nakibinge kyeyakoze ekibuli n'agoba abanyampi bonna nalekulira sikulekule yagobye banyampi baalya mu muzaata olukwe ne ba receiving emmotoka n'ensooka n'enzikuba ne baziteeka ku Afrikaana okumala emyezi 4 badde balowooza yeebase ne baddamu ne bazigaba nga naye yeegabidde n'agaba buli yafunye emmotoka ne yazisabayo buli omwana onye waayita nga sinabagamba nti mbagobye n'agoba embuzi soko mundeebalize nga tonnava ku live bannange buseeka kyewakoze kyamaanyi sendo munaye nali nabiwulyako ebyo nti muzaata we yafa ne bawa abasiraamu emmotoka bwe kiri evana bwe liri kati jjajja Obuyisiraamu asasudde mukwano gwani muzaata kugoba abanyampi bonna banangebanneeseeka kyebatukodde kyamaanyi nnyo njagazza n'obusiraamu abusiraamu ddiini nnungi nnyo nungi nnyo wadde siri musiraamu naye ate mpuliriza nnyo eyirimu z'abasiraamu okusinga okuliza oli Haji Bujingo eyagenda n'awasa malaya n'aleka omukazi Katonda gwe yamuwa n'awasa malaya n'amugulira akalega ka miliyoni 2 ekyaki y'abaana ekyaki eringanga ente wezisula ne zisalawo ebyayi n'ajja n'asinika ebinyo n'asoloza ssente kale abasajja ekikaaga ekyo bayisinga okutuswaza oleka omukazi Katonda gwe waakuwadde n'ogenda ne malaya n'omugulira akalega ka miliyoni 2 enkuba n'etonnya n'oleta embuzi n'oziteeka mulimbu simanyi omukisa guzze oyo amenye batonenyesa enkuba waliwo agambe netti kyane tubulidde ku kyekigenda mu maaso abavandimwe tebatumalirawo ensi yaffe kavako kyakali mu bavandimwe abavandumwe kati kankubulire badde okitegeerawo nti eggwanga Uganda bagenda dikyusa ekigambo Uganda bajje bateekera ekiga kibayita nveera republic bakite batya Uganda woonoviire Sweden nga Kyagulanyi bwe bamulemesa okulayira naye agenda kulayira Museveni alina etteeka erikyusa Uganda ogifuula avandumwe republic nveera republic obeerawo wa tukabannawa balina etteeka erifuula Uganda nveera republic ekigambo Uganda bakijjewo balina etteeka erikyusa oluyimba lw'eggwanga bali basere baziwa Alex mukulu kintu n'akiddukamu Uganda bagigabana basooka nkole ne bagijjako ettaka lyonna tali musale bamugenze mu north yakipayinze north yonna mu east waliyo Kadaaga ono omukyala Lumumba tali musale kayindo tafire ettaka balitutte mu Buganda libako 20% oditwala tobola Bobi Wine gye tuggula amaaso abasigale bonna baali beebase okitegeera bwewewuunya abasajja bonna bakoledde eggwanga mu Uganda tebaboogerako ojjogera ku bajjo bana balinga amazika ag'ebusitema abasajja jjajjawo Salompas be bandibadde bali mu akayivuza eggwanga baboogerako babawa n'emidaali nga bazzukulu bwe bakyalya ku ssente zaabwe China Robo agenda okujja nga Salompas yakola dda Uganda ni Robo okitegeera mwe mwandibadde mulya kusereza bajjajja mu ng'akasiimo naye kati pengo oli wano oli ku kyeyo kyokka jjajjawo yakolera eggwanga Uganda wati bamukubira dde omuzinga n'ogumu
oli ku internet ogudde bannayuganda amaaso kyokka bakunoonya baagala kuwa butwa kati n'ogamba mu nsi gye tuli munoolya nga n'omuntu okuluma n'ebigere bikusiiwa nkugamba nveera republic kinoonyerezeeko ojja kugwa mu sofa zoonywa ebbiyo obiveeko buvibwe kinoonyerezeeko ensi yaffe ne bannaye basajja abantu balinga bataano bateeseza eggwanga batula kakundi kabeerako abantu 10 akapande ke nasomye Bobi Wine ke yakoze tewakategedde ng'abuze olunaku lumu okudda nti abataano bikoze ebitya yakugambye ku 100% 1% yekontrolinga Uganda 4% be bapapeti baba bakolera 5% fe tuzukusa bannayuganda naye 4% erwanyisa nnyo 4% yezukusa bannayuganda 4% erwanyisa 5% okuzukusa 90%. Kitegeeza ki 1% be batumamiddeko tukuba emiggo tusiba okutta abaana baffe osiba otya edi mutu akozesa mashini y'enfiiri n'osiba nubiyanira akozesa microphone Bobi Wine akanika pitch nanyini spanda Bobi Wine atambuza Bobi Wine atunda isukurimu n'omusiba mbw alina amasasi okitegeera ye Uganda gye tuli mu basajja eggwanga baagala dibba bubbe kubanga bo baali bajja kubba ggwanga disaanya ffe twakabaza okusa kati pengo batomanyi buvunaanyizibwa bw'olina mu nsi Uganda okimanyi nti bwe Kampala n'ogamba katodde esaana ng'ensi ekyuse minisita ayinza okudda badde bayisawo pengo okimanyi of course kati manya value owiri ne babuloga bonna bamanye value yaabwe nti Uganda ate eri nsi esinga Uganda ukitegedde jajja so bafolowa bonna bagambe bannayuganda buli omu gyali beebereremu baagala eggwanga lyabwe oyo bo yatuyiriddewo omubiri singa sisaagula tetwantegedde nti Besigye Mooro tetwantegedde nti Mau Mooro tetwantegedde nti onaamuliya ti Mooro tetwantegedde bano bonna bali mu opposition ti bafu n'Ekyagulanyi yazze ono girlfriend we yali ayagala okulaga yali ayagala omulaga obuli maawa oyo Rebecca alitwala Kadaaga naye Mooro bonna babbi bubbi Karola girlfriend we yagende wa Kyagulanyi ekiro n'asimba yeddagala oyo mukazi Mama Fina ngenda mwabya next week silabasi yenjitandika azze okoza namuvaako Mama Fina teka yeddagala SFC bamutwala ekiro nga ali Kyagulanyi mu house arrest Mama Fina amweta SFC aloge Kyagulanyi yajja n'ensuwa y'obulo n'obuseke ne bakola emikolo ekiro mu lujja lwa Kyagulanyi bawunzika ebintu bawunzika namuga agenda bijje akyaganye ngenda mwambula kati mukazi wange biki byayingiddemu ebyo bannaye kati gwe mukazi oli ebintu byali kyova alina sitedi gwe kenyini gw'omugenzi enaakuwa emiliyoni 6 nadde banaga soko mpeke biri azijjawo atunda ki ate kikazi kiwo omukiina akamana kalinga katiko aye nabbi abongo ebyo kisinze nkyogedde byenjogedde byange kalinga katiko kiddemu kibagambe kuba bakima egguwa gwakola kiwamwesa chekunda waka video ndaka kuwaka video kabana kalinga katiko kati chekunda kwei bwaba se Bobi Wine mutwala ganye sibiri mukube ebyo njabbi kwasaganya bulungi nnyo ebyo njabbi kwasaganya mukazi omukandoni Sylvia walina ku muntu muzibu nnyo gwaliko why wawona era singa yambala wiiki waliwo tokyavuga tuleereezo yalina mbuka style omusebe ankwata omupiira ogumu aguteekeko omwesebe ennyolo kasitayiro ekyomunene alinga omugugu w'obuti gw'obuleega oyogera mujja luddawo nawe kisolo kyondeeno kigundo nemugamba sinze kiguno enga sukeeri nemugamba yiga erinnya babita Lusifu nenga kirina akasolo kalinga katiko kati nengamba bannange wabala se Bobi Wine mukube ngenda mwasa jajja yaloga Kyagulanyi yamuterayo ebintu byawonga omudu mu lujjalo ngenda mwasa mukube nenga kyonna mu kyonna webale kukola mulimu webale kuweereza ggwanga webale kukomesa bannayuganda webale babuulira mazima maye abantu abasinga tebaagala mazima ekyo yakuweza saame karasita enze zange ozimanyi 2 sisukka 2 alright
baganda tugenda mbimuli wa tugenda tugenda mbimuli mengo ba ya bulijjo zineza fezinezo za ere ya bulijjo bimuli bibera bya Sunday jajja. All right. Baganda bange sawa bitu gende wo musajja mukimanyi bulungi nnyo asoka atubulye ku mama fino yo ngagamba kyendondo bamukone baba tuteddagala ne ka video kabatereyo ajja ategereti wa mukowa ka video inasoka kumuyita soko omukone kati zizigala substitute muyite zange ndaze njagala omuyita kale mukampereze wani nyamuga wamuga botajja bintu wali ngenda kuwanika ekisembayo. All right. Kale jajja siba bulungi baba ndaba banda biro nabawuliriza wagamba tumidde nnyo. Aya man. Kale baba. Amina blood. Baby oba yakuloga baby wine tujja kusabula. Mama atufula tutibatufuule ngo fuga bimwatufulira ddala ngo bitibwa tugenda kubibambula. Ologe babu mwatufula tutifuga mwatufula muti mwatuyonuna. Wali musofu neno mbijagala kukubemu. Tujantira na kasente lumbuya kukubemu. Olwa kudukira ko obubukeddebo. Noja kufundikira okomyo wano. Oja kufundikira okomyo wano. I'm very happy bakusobola abalumbuyi. Nze ndimuka feeling ali muzikira mukali. Chakolo kaze masora kuletera olwenso nzikira mu film za fizini. Yani ze roli bizo bulungi mwenti nembo iringa. Nganzije. Sibyagala nye ebintu ebyo kulabisa abakazi ninja kukulengeza. Bobanga goya gwala okuloga kyagula njja kukulengeza. Mala mu video yawe ni nwanje no jeba ngambye no. Mala okula video no bannange. Tani jero ndo awo luso jibira ko bwebuzibu ndane jindo awo. Wini nwanje deke mwini nwanje dancing ekimanso. Nyinzo kujifuna leader video. Mwini nwanje nogenda kutabukira wabikoze bino ndi muyo wangambi wakutebeda no gisanguze omunyo. Mwini nwange. Daibu teke mochi nekedi ni nwanje nekedi Hi guys, welcome back to my channel. My name is Sean Musakata. But watch our mpia no jaksa bozoko subscribing. Atu oba returning subscriber. Nawe njagala nkobazo kubera nga no janga mawija go bina kugobera wesiga. Nenga lero emboozi je nkumyewo nayo ya mukyalo yogo mulengera mu ka video azina. Gwa mutegedde nengo no mukyala similar okujja ko mbio songs zave ngo bayita Winnie Nakanwaji avuddeyo na parading off ebintu bye. Ngayo mulaka video yako Winnie yeyambudde mu top ye bulungi nakwata ka video kajuke yenda kuzina video yazisala seba ina ne tatu nyingi ku mbiri gwe. So yazijembyo najja mu nengoye zonna nasigala mu kawale kokka akomunda nateka video clips za social media. In fact ku Snapchat, let me be specific, wa mwinzo bino nyana ibavula naye ku Snapchat eje bitadde nga akokonya abasajja abantu benjawulo bagenze ne recording video kandi bakajja ku Snapchat ne bakatambuza ku different social media platforms nga Facebook groups, WhatsApp nange eje byansanze ne okaka santi Winnie Nwaji kyenakoze ngenze bwenze ku Instagram ye kisimanyi kyatwagaza bannange sajja benjawulo bavudde na commenting ngenze nakadeleting nakajja ku social media pages naye nze original manzo funako copy ngamba kanla wakuze bambi nja kumano lero sijja kwongerako bingi tuwerebe. I don't like this feeling. What can I do to make it go away? Chenyu mozina naye. ECFE. They marry you. Ganda wa jatet. If mwenge bazisaba mukama. Bumbo. Fabi chicken etu omel. Bumbo. Never been zive unya. Rock it, rock up. Baby. Buwa magwe wa yenoneka.
Banna Easter bikoze bitya ngai mukimanyi nga mukimanyi yeah we old brothers we old nenga mbagala nnyo mwena Easter asinga okuba ey'amaanyi sobola kukola video embaga za Easter ennungi kangendako mu inbox ya Kimbogo ntwayemu mukubye olimu mu inbox ajja kuluwulira nenga mwena mbagala nnyo mwena Abannayuganda abalabe video eno abagibaddeko n'abatagibaddeko mwena mbagala nnyo tubajukiza nti Jo Malayika nga mbaliza video Jo Malayika yankoledde saati eno ono Lucifer wammwe n'embiriizi z'abaana bange kasaati kamaanyi nno matiriyo waali awo alina obuduuka bali best in Boston mulinga alina edduuka e Uganda mugende mulibeereyoko mulirabe Jo Malayika yakola obusaati buno obufiitingi alina matiriyo we kabanga kasiriki muve kulina ebisaati ebyeruyeru byotekako obuteesi just bukifaananyi ne akasaati ke kasiriki ebintu bye biri ku muzuuli Jo Malayika yennyini sin ali best in Boston akolera ekintu n'okiwulira ddala nga akoledde ddala akitegeera so mugende mu dduuka alina obuduuka alina amasuuti g'atunga Jo Malayika oyo ne Latifu Muduyi be badizayina bange Jo Malayika alina ekiduuka oba ndiri mu Uganda mugendeyo muguleko obusuuti bwa Christmas Easter bikoze bitya w'amaanyi ayambaza abantu b'amaanyi nnyo enamba ya Jo Malayika ajja gipiininga naye nga kyakabi nnyo buli kisa abaddeko mwana mbagala nnyo Abannayuganda mwena mwebendeko NUP ku ntikko mwena mbagala nnyo baganda bange NUP anyway you there kyamaanyi nnyo